kutya. Akampulira Evans miaka 7 ne Moses Misimenta miaka 5 kati zembu yagezi kazengoye oluva nyumalo kugwa mu kidiba akawungezi kajjo bwe babadde bakava ku somero abatuze basose kuno nyabana bano era bwe batune babazula nga bali mu kidiba ekyabadde kijjudde amazzi nga kino kyabikulwako bawanyondo ba koti bwe bali bamenya amayumba gabatuze kubire bankubide Simons eyo ku stage omwana abuze ninko mawo kutuka wanu babo musanze mayiti nze sirina kyakola kitonjo weka owamenyere nyumba yanu Mukire kikesezza olwaleero poliisi yazze ng'egezaako okutwala emirambo gino mu ggwanika okwekebejjebwa wabula batuze ne beerema. Bageze bajjawo wano omulambo tufeera wano nabo n'ekyo ekikomera tujja kikuba. We bukeeredde nga bano emirambo bagikwese oluvannyuma lw'okugwa mu lukwe lwa poliisi nti ebadde yakubazingako okugibajjako awabadde emirambo ne bateekawo emigogo nga bawera kugitwala ku palamenti. Bano nga bali wamu n'omubaka wa Kawempe North Latif Ssebaggala Ssengendo batudde mu lukiiko olwetabiddwamu n'omumyuka w'omuduumizi wa poliisi mu Kampala n'emiriraano Dennis Namuwoza ne basalawo emirambo gitwalibwe mu ggwanika wadde nga bamu ku batuuze bakiwakanyizza era n'olukiiko ne basaba luggalwewo mu bwangu. Ssentebe w'abatuuze bano Fred Kanyike awonedde watono nnyo okugajambulwa abatuuze be oluvannyuma lw'abatuuze okuwulira nti akkiriziganyizza ne poliisi okutwala abanne mulago ate nga bo babadde bamaliridde kugenda ku palamenti era bwe batunira mu Jaka Kazindaalo naye ne yeemulula. Omubaka Latif Ssebaggala Ssengendo akoze ekisoboka okutuusa bano lwe bakkakkanye n'abasoba okuba obumu era ab'amazima. Waliwo bwe mbadde ndabyekaawo ngakati waliwo abantu be tulaba abo nga tetubategeera. Mbasaba era mbagambe nti gw'oba owulira nga mu lusanja tebakwetaaga tojja. Babadde bakyali awo omuloodi w'ekibuga Kampala munnamateeka Erias Lukwago n'atuuka. Wabula batuze bamusabye okusoka okubagoberawo omuduumizi wa poliisi ye Kasanga Jaffa Majezi nga bamulumiriza okukolagana n'omugagga Medadi Kichoncho eyabasendera amayumba gaabwe ekintu Lukwago kyakoze era bw'atyo DPC Majezi ne yeemulula. Lord Mayor asibye abatuuze b'e Lusanja okwongera okuba abavumu n'ategeeza nti Uganda we yatuuka buli kimu ky'amaanyi. Enjega eno tugikwasa Omukama Katonda yatuwa era yajjawo. Naye tulwane tugambe nti enough. Lusanja tulabye ekimala. Yadde Abaganda baga nti ekubo munaku tekya eye Lusanja eteekeddwa ekye. Ekyo tugambe nti eye Lusanja eteekeddwa okukya. Ono nga yakavaawo omubaka wa Kyaddondo East Robert Kyagulanyi Ssentamu amanyiddwa ennyo nga Bobby Wine naye atuuse era n'ayanjulira abatuuze enteekateeka z'okuziika. Nsanga abantu ne bangamba Bobby bw'oligwamu amaanyi abaana abafudde nga muli wamu olibo baliddemu olukwe. Kati nammwe mbagamba nti bwe muligwamu amaanyi abaana bano abafudde mu mbeera eno muli bamu baliddemu olukwe kubanga baboyi tekisobola genda maaso bw'ekiti. Tukkiriziganyiza nti abaana baffe batwalibwe mu ddwaliro bakolebweko then tubakomyewo wano fenna tugenda kusula wano tukuma olumbe tuweese abaana baffe ekitiibwa. Tugenda kusoma emisa wano tuli mu kwogeraganya n'abakulembeze b'eddiini tujjabawo kuba tubategeeza bani abagenda okulembera ekitambiro ky'emisa tujja kusimbula tutwala abaana baffe buli omu wagenda okuziikibwa. Bobby Wine abatuuze abanenyezzaamu olw'obuteebereramu bw'ategeezezza nti ebinnya yali abasabadde okubibikka era bw'atyo n'abategeeza nti ensonga ezimu tebalinanga kulinda gavumenti oba bakulembeze baabwe. Neera nammwe njagala okubabuulirira baganda bange nayogerako n'abakulembeze wano bwe nasanga ng'emyala tetugigogodde bulungi naffe kennyini tulina okwebereramu nga bwe tucekinga ebikolwa by'abalayi binaffe twecekinge tumekinge shuwa naffe tutuukiridde basebo ne bannyabo. So okuva n'olwaleero ffe kennyini twebereremu n'ebyobulamu byaffe tubike ebinnya ebyobulabe tugogole emyala ekisobola otulwaza tukendeze ku bulabe bwe tulimu basebo ne bannyabo. Kyagulanyi asabye abatuuze obutayiganya poliisi kuba nabo embeera gye balimu nzibu ddala. Temukyawa bukyayi poliisi mukyawa ebikolwa bibi
ababa polisi batuze bannaffe nabo banyigirizibwa ngaffe so nabo tubayambe okugula amaaso bamanye kye tulwana nabo tulwanirira bo eggwanga litwagala. Oluvannyuma emirambo gy'abaana bano gitwaliddwa mu ggwanika e Mulago okwekebejjebwa n'oluvannyuma gikomezebwewo olw'okukungubaga kugende mu maaso. Titus Jemba, BBS Gambuze.